okumanya mwebe simusajja mwangu olubadde okukuka ku kifo kino enkuba entandikirawo okutonnya okuwonya bana basajja sibangu sibangu erina akatono olutuuse enkuba entandikirawo okutonnya ekiraga nti balina amaanyi ag'enjala agatali ga bulijjo Nemukono negulebera kati bwegulebera kati genza ebintu byabyansi ebyamwebe okulaka nti tugezako okumulwanyisa mukanyolagana akali akawanvu omukono negusookayo olwokuba nga nakonagana ne magandaazi kati omusala nga okuba nga azijanjaba nafunamu treatment yasooka bwetwali kudwalira eddene mu kitundu ekyo bwetwali nene oluvannyuma alina okudda e Kampala nfuna treatment eddako treatment eyo gyenima okufuna wano yalikeyawo omusawo agenda okukinyumiramu embeera n'engeri gyebibaddewo dokita oli otya ssebu kale abantu baagala okumanya kuwa dokitaani amanya agange nze kale dokita Edward ndi musajja wangazi nediranga byakabiro girengesa nsangibwa nasana ku doni awo bwetuuka ku doni oyingira ku katini wensangibwa n'obuza omuyonzi oba ondaba omulimu ogwange guno gumazeemu emyaka 15 emyaka mingi era nga benji janjabye tewali atoma basima kubanga benjanjabe sifunangayo bintu akokulinda nti akomyewo ntyo ekumba liganye kubanga mbajanjaba bulungi naye kese zenfuna zonna kubanga nze buli mulwadde gwenjijanjaba wano so bwawona bwati mufolowinga era nensiga za kontakiti ze zonna akukakasa nti awonye bulungi akati musawo abantu gyalo bagulira embeera bwansi nakusisinkanira lwenajja nokulwokusatu embeerawo wagira wano ntofu yalimbi nnyo natowomye nakabululu kituufuwajja okukejjananyo embeera tewomye nakabululu naye kati wensuubiriza wakasa wano okugenda kutta mulaini kubanga wajja kulwakumekawajja lwakusatudenbeere lwakubiri nkya lwakusatu jakuba tusobola okuweza wiiki emu kati nsuubira era nkakasa wetunaweereza wiikisibiri jakuba nkujjako endala nsigaze kontakit zo ja kuba nga nfolowinga bulungi oyo kulaba nti otegedde bulungi kati yembuuzaa omukono gusigaddeko wakati obwe wetukyalina obuzibu kubanga nze kuli ebumba bulo linnyigali likyali no wansi wetukyalinamu obuzibu kati wenkakasa tuba tetuyisaamu katulaba lino eddagala lyenkozesa mulimu omuzigo omuganda mulimu kale ebikolo bingi eby'eddagala naye nga mulimu omuti gwe tuyita omuyunga magumba
kati engeri bwe mpisa ako bwe ndinga nkozesa omuzigo eddagala liba ekisooka byonna omuzigo guba gusooka kugonza mukono bwe gugonda bwe guba nga gumenyese gusooka ne guba nga gukalyadde sooka nempisaako eddagala lino ne gugondamu bwe guti ne ndyoka nkola ki eddagala ne liba nga liyingira naye kati okuseera essaawa eno kye ndabamu obuzibu obukyaliwo nkyalina mu gulega mukati minyo gusitula mu bwenti gudde waggulu bwenti wiiki eyokubiri weneggwerako kujja kuba kusobola okuddamugalyegwambuse kubanga obumanyirivu mulina ngwekakasa kubanga olaba nayungako n'abasajja ab'amasasi bano bebakuba ku kiipu amasasi kiipu adiwe ya nansana nze nabayunga baali babiri omu yali wa boda omu nga ali munda kashia akola bwa kashia neera yajja wano ng'ali bubi nnyo kuba yasooka kumutwalira emulago n'alaba nga embeera mutuufu tewomu yennakabuu najja wano nga bamulagiridde kuba ebipande byange ebiri ku kkubo najja wano nga bamulagiridde nemukwatiramu wiisi ssatu nasobola okutereera kati guno omukono kuba bwe nguta bwente gutegeza gwetaba kusitula kano akanya kukolesa mukwewano gwansi gwa mu kubanga nguwulira muno gukyakwatakwata muko kati omukono omuntu yinna bwamenyeka oba mukono oba kugulu kati kasooka mwanguyira nnyo muzi mugira muteekako amaanyi obanga agoye akawunga akabisi okagoya mpolampola ogenda okulya katandisa okuma mpolampola naawe bwogenda noyongeramu amaanyi mpolampola paka lekatuuka okugya n'okagjako kati nekino wekiri kubanga owagira wali nali sijja kukwasa maanyi nga nkwata mpolampola kati deni ogenda okumagumamu kuba wiiki yaffe ewera ntya tongamba nti wetugenda wegenda kunyola nga bunyoza kati sigenda kunyola kubanga tebiruma nnyo nja kusitula nga mpolampolampola oyagala nziruke mudwaliro atojja kudduka mpolampola obulumi paka lwobunagenda nga bukalakyenga bugendeera so ensonga z'omusawo omuzuulidde anyonyodde embeera eriwo obujjanjabi enjawulo sofeze okusinziira bwe nali ne bwe ndize kanyini mpulirawo enjawulo weri ya ddala nomusawo asobodde okuba nga akola ogugwe abansindikidde saala mwebale abansabidde mwebale abampadde obuyambi mwebale abasobodde okuresponinga gye eri obulamu bwange mubadde munsuwa temukyandaba ku kitimba nange mbasuwa nnyo naye embeerayo nga munaisobola kukolaki kutuulaawo ddakiika mbeera gyempangaliramu eri ya ekisoboka kya byonna nyina okubeera n'ekintu mu bulago ekigwa ndibadde ngaomugwogwanirira omukono kati bwembeera nga ndi munju ngutaamuko then bwembeera nga neratambulamuko nyina okukyambala kiwanire omukono then ekirala obuzibu ensanze buli mu kwebaka okwebaka kunkooya nnyonyonyo sina nga gyendebaka ne bakira sayidi emu nyina okwebaka omukono nga gwagiseeko piro guno nowulira nga gukuluma nga tomaenda kyakukola naye nakusobole tebukyanuma aluma nnyonyonyo wabuleyo gugenda okuluma okwanfuna pendikira n'eddagala eriwerako kati ekyo kimu ekyokubiri okulya baneyo okulya kumbonyabonyanze golaba ndiisa kono abazadde batugana okuliisa kono nga tuli bato kati singa mwandeka nendiisa kono singa sibunabuna oli emmere nga tewo fe okugikwatayo omuseeti bekimuga tekigenda okitegeeranae tulina olugero olugamba ezisanga zigumira ekikere kisira kitudde kituufu gumagumamu embeera ejja kukereera emmere tegenda kati bisigadde okwekolera emirimu gy'omunju kuba mbeera nzekewaka ngaokweyambayambakaawo ngaomuntu obwena otuka okubeera ku simu ku whatsapp tuswagibeerako guno omukono ogumu ogulaba gukola buli kimu olina okunyiga esimu olina okurekodingisa wenali simu endi banna enjawulo enkyuseemu
uzakanira ndeko musawo akole bilimu nje tujja koyogera maso kagamakati sanji wanansa na musajja isi wachibodi nchikadde ndipo aba netaze ndiko ya mtende ya pele okay mtende ya ngere zira musamu nana mnana zira mnana okay kaga munya 10 na musamu doctor number mujuri ya tele zira musamu 53 okay 59 chinda mwemu 10 doctor tuja moyo ongeza je buja za mu second week yao yafuna mwembozi miwera ko naye atunyonyole ayunga bambera chi oyunga bali mu unya fa biko no fika eh bonna bonna chiri ti magumba kuba katonda ko ya kitonga ngabili wa mugu wa mugu bibi wa ni kitundo cho mbili ochiyunga eh kubanga olaba nina baganda banga ababoda eh baleta ne mitwenga dimese ngana ugeta ko yunga gweta ko yunga kuba ne mitwe giri mu magumba amakuru nakona mchala ogo na yunga kunana au side yao kunana na yamenye kaluba ya ya yuya oluba ne dule medai ne dwe lokingango ne dwe lokingango rujidwa taxi ne ba mugamo mulongosa na gamba ate sente nyinyi ngatazifuna na ya tokutaba na sente ate che cha mutasa nodda no muyoga wakati wali omukwano gwe ya mugamba atotoka kulongoza katugende waliwo mwami yanyunga kaao kati kwe kumuleta wano ne mukwata nenga bumukwata waliwo akana ka muganda we kangamba nga mamo baba mukola bichi nga tulinga abazanye naye yatereera munnange okay oye doctor mwami kabito Edward. Yetire ngabi akabido jirengisa. Omuyunzi wa magumba. Omubala kali kutanda neka kutwala mubenga ya basambagaji. Kamule kamalize kuba kati aram sogenda agenda okunyongira niko lekanira wa. Dokita. Gumagu mama. Tugenda nompola. Tugenda nompola. Tewali nsonga kunyongisa nga agenda okufa wotu. Nani kakati olaga bine bime kuyunga. Chiwata chita kamungunga kusige vizigo. Kale kutubi nyamba. Kusige vizigo. Ino lugero lugama nje nungwe kadidi zechisa te wona kati nini okuteka mwama nipanga amanyi mpola mpola ngabe nakugani ngago ya kaunga mpola mpola wakabu maku mamu na uyongeza amanyi mpola mpola kipanya galo wone kubati wenagi mpola mpola kusige nziku nao kukuna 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 jangu awasuwa bien soka njulila vumi Nda ebi tuyo kula mbisibi ya. Nobe lao nungu na mbisibi ya. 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 Mbisibi ya.